Uganda Youth Development Link kitegese omukolo gw'abaana bebaze bayambako okuva mu nzigotta ez'enjawulo okwetooloola Kampala okulaba nga babakumaakuma obutazza misango n'okubajjukiza okuyamba ku baana bannaabwe abalala. Foba oliawo nga twese Mama Kit. Bw'omala Mama Kit okuzaala kate tukuwa Bebe Kit. Omukolo guno gwetabiddwako abaana abaweererwa ekitongole kino eby'emikono n'okubasomesa akabi akali mu kuzza emisango nga kw'otadde okwewala embuto nga tebanneetuuka, nga gwetabiddwako ne poliisi okuva e Kasangati ng'ekulembeddwamu omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ASP Mutebi Alex, ng'omukolo guno gubadde Masoli mu Kasangati Town Council mu disitulikiti y'e Wakiso. Tufuuke b'ambaasada ab'emirembe. Tetwemakula. Tetubba. Tetwenyigira mu bya corruption byakubba. Abaana bano basomeseddwa engeri gye balina okweyisaamu okwewala obuzzi bw'emisango. Tebatuswaza era tebatweronderako, twabeewuunya. Ananna buli amyuka akulira Uganda Youth Development Link asabye abaana bano n'abali mu luwummulo okuyiga eby'emikono n'atubuulira n'egimu ku misango egitera okuzzibwa abaana abato. Gye tusinze okulaba mu bavubuka gy'emisango egy'okukozesa ebiragalalagala ebitamiiza, emisango egy'obubbi n'emisango egy'okwetaba mu bikolwa eby'obukaba oba kye twandiyise sexual related offences. Tusinze nnyo okulaba mu bavubuka. Oba waliwo n'emisango egirala ng'egy'okutta homicide, naye gyo si mingi nnyo. Njagala obbakubiriza babeere bumu, beewa amagezi amatuufu, babeere nga basobola okusalawo okutuufu obuteenyigira mu bikolwa bya bubbi, byakubeera mu political violence. Ate y'omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ASP Mutebi Alex bano abasabye okwewala okuzza emisango mu kiseera kino eky'ebyobufuzi. Tuli mu biseera by'okulooya era ebiseera bino tulera nnyo okuteera nnyo okulwanagana, okutabanguka omu maka, okusiga obukyayi kubanga tusapootinga zikwate ez'enjawulo zikyavunaanizibwa. Kubanga bino bigenda kutuuka akaseera bikole ki tuveeyo ate ffe tusigala ate twetaaga munne. So tubakkaatiriza nnyo nti bw'oba osanyuse osapootinga wolina bw'osapootinga tosanyuka nnyo n'olinyira eddembe lya muntu mulala. Abaana basanyusizza abantu nga batyabula amazina n'okulya mu ndago ne batubuulira n'engeri obulamu bwabwe gye bukyuseemu. Naye we najja ku Yudeero n'enyiga bingi nnyo era n'essaawa zino nkola, naye omulimo gwe nasomera si gwe nkolera, naye nseevinga nnyo ekamingiya nga ntandike saaluuni eyange. Ate era si kye kyokka, batuwa omukisa nti bwe nali nga nsoma tebakutunuza wamu nti gwe oli wanviiri, bakwa choice n'oba nga osobola oyiga ekirala. Aneti Nakayibaale yakusakidde eggulire lino ku Racket TV Amalindirire.